egwanga mubanga tono nyo libadde likulemberwa omusajja Gotabaya Rajapaksa wetwogerera kati Gotabaya Rajapaksa ampliriza yadduka nagenda e Maldives navayo nagenda ampliriza mudamu gwanga lya Singapore mpulira ayagala genda mu UAE banaveyo ayagala genda mu America Gotabaya Rajapaksa ono getwogerako era kulembere gwanga lya Sri Lanka yali musajja myaka egye 9 nga yasenga mu gwanga lya America nga yafunayo n'obutuuze nga American citizen eyakakasibwa bwajja mu Bwino ebyokwagala oyingira mu bukulembeze bw'eggwanga mpuliriza erya Sri Lanka amateeka nga gamugamba nti sebo tosobola kulembera ggwanga lyaffe nga toyina obutuuze obw'eggwanga eddala tosobola kubanda nationality za mirundi ebiri n'obeera pulezidenti wano olw'okwagala entebe obutuuze bwe yali afunye mu ggwanga erya America n'asalawo n'agamba nti obwombutadde n'abusazaamu asigaze citizenship ya ggwanga lya Sri Lanka asobole okulya obukulembeze yabufuna tugeza otuuka mu mbeera mpuliriza we yeetaagira citizenship eri ey'okubeera nti mu America nga asobola okuddayo nga teri amukuba ku mukono nga yabusazaamu dda era essaawa zino okudda mu America ali mu kwetoola bwetoolozi anoonya ngeri gy'atuukayo tannagifuna banange nkugambye citizenship ya America omusajja yagisazaamu nga amanyika tendi obukulembeze byange biba biwedde era ng'emikisa giraba gitangadde obukulembeze n'abufuna saawa zino ebintu byayonoonese citizenship ya America agyetaaga ampuliriza omusajja agenze Maldives we yatuuseeyo nga takyalina immunity si president teri kugamba nti bayinza kumukwata baabaagadde nalabye nabadde ndaba mpuliriza abamu ku baganda be oba ku Rajapaksa abalala bano bali baminisita babasil nga baani nga bagenzi wali ku kisaawe ky'ennyonyi baagala okudduka naye nga n'abakola ku kisaawe ky'ennyonyi bano balowooza okuba bali baminisita baagala kugenda nga ba VIP baaluganda neyali omukulembeze w'eggwanga abakozi ne babalaga nti baagala kumanya ne balemesa n'okulinnya ennyonyi n'abasaze ne bagamba ffe tetulinya nnyonyi n'abo bannange enensi mu kukyuka nawolovwa lwawo Rajapaksa Basil eyali finance minister nga bamutwalanga VIP nga waluganda ku mukulembeze w'eggwanga nga abantu bonna bamuwa ekitiibwa abakozi ku kisaawe ky'ennyonyi ampuliriza mu ggwanga eryo erya Sri Lanka mu ggwanga erya Sri Lanka ne batuuka mu mbeera emugamba nti gwe toli VIP wano ebibiliko biveeko naawe abasaabaze balina otulonda omunyonyi mbu afulume adduka eggwanga nabo ne bagamba oyo alina okusasulira ebibye talina gy'alaga tafuluma wano abeerewo wano talina gy'alaga tavaawo takyali VIP ani amumanyi nga ani atula n'oyo ku nnyonyi bannange wetwogerera mpuliriza n'ebigenda maaso ng'ebifaanana enteekateeka z'okulonda omukulembeze yagenda okudda mu bigere bya Gotabaya Rajapaksa mu kiseera kino entebe ekuumibwa eyali Prime Minister gwe yalonda njogera ku Ranil Wickremesinghe yatudde mu ntebe yagikuuma enteekateeka z'okulonda omukulembeze w'eggwanga zisuubirwa okuba nga zifundikiddwa ku lwokusatu ampuliriza olwa ssabbiiti eno lwokusatu zigenda kubeera nnaku z'omwezi ya 20 basubira okubanga balonda omukulembeze w'eggwanga asubirwa mpuliriza okudda mu kifo ekya musajja mukuru kati ali ebweru w'eggwanga atakyayinza kudda mu Sri Lanka amanyiddwa nga Gotabaya Rajapaksa Ranil okuva lwe baamulangirira ne paalamenti n'emukakasa nti yakuuma entebe paka paalamenti lw'eneeronda paalamenti yeyina okulonda singa olunaku lutuuka olwokusatu rather singa lutuuka olwokubiri bwe bateekeddwa okusembayo okuteeka amannya mpuliriza ku record agaba abeegwanyiza entebe eno ne batuuka nga waliwo erinnya limu lyokka kitegeeza nti enkeera paalamenti egenda just keera kakasaba kakasana kubeerawo nga bajulizi ng'omukulembeze alondeddwa omupya alayira aba alina okulayira ku lwokusatu singa olukubiri lwongerera mpuliriza olw'enkya bunaawongerera singa lunaatuuka nga amannya gasukka mulimu nga bwe kisuubirwa okubeera kubanga kumpi abantu 20 be bakavaayo baagala obukulembeze buno balaga nti babwetaaga
singabo naba naba wazemurukano oba wabili wabasatu wabameka nga basuka muomu chitegeza abaka ba parliament beba genda mpuliriza okuba akalulu kusara wo ani agenda kukuda mbigere ebya Gotabaya Rajapaksa uranir mkremesinje juki na mkutandi kukusindikiriza Gotabaya Rajapaksa abeka na kazi attention wajiteka ku offices zari bili office eya saba minister ne office ampuliriza eya president Gotabaya embera we maro kuono neka enyo bakuta makago mkulembeze we gwanga abasajja banampuliriza bagasazeeko echadirira ababiri bano bombi ne banonya ebeewo goma echo sikimala okuyita Gotabaya Rajapaksa adduka ayingira ampuliriza enkambi ya maje agokumazi avao bamutwala ku meri ampuliriza kumazi jukira mawanga kunagaliranye gwanga lino Edia Sri Lanka ekibaawula ensalo zaabwe za mazzi eri Maldives mazzi ge gali wakati yao ne Buyindi mazzi ge gali wakati yao kakati bwadduka agenda ku meri agiranga abeerako kwampuliriza nga anonye ekiddako bwe yatambula okugira kuti bafune nyonyi ya maje yamutwala mu Maldives mu kibuga ekikulu ampuliriza nasooka nawo mulira kaawo era we yavudde n'agenda Singapore yerwa nirwi kremesinje wadduka banansinga bamuyiga basazeeka amakage bagateekedde omuliro bagenze kwambuliza kugo official residence government je yamuwa bagisazeeko bagiyingidde ofisi ye bagisazeeko abako president bagasazeeko ye yaddukira munda mu nkambi eyamaje agokumazi n'abagamba mugira munkume kyosi kimala okuyita kambeereko wano teyafuluma ggwanga nga mukama we yakola mukama we wafuluma awandiika ebbaluwa agiwa speaker wa parliament ya Sri Lanka amugamba ebbaluwa eyo jisome ensiyo nejitegere era bakitegere nti obuyinza mbukwasizza Ranil Wickremesinghe prime minister wange yabagiranga entebe agituddemu Gotabaya Rajapaksa ulira katemba ali wano yonna mawanga jagenze tannabako wagamba nti bannange wano nsaba bubudame mumpasa iramu bulijja atuuka waddenga akimanyi mu kiseera kino tekyalina immunity si mukulembeze wa ggwanga nti bali omukwata bamanyi baba bakutte ampuliriza mu liiso lya Sri Lanka naye tannakinyegako kitegeeza ki Gotabaya ayinamu enteekateekezo okwagala okuba akadda nyuma akomewe Sri Lanka masi tujja bitegeera ampuliriza iye munywanyiwe Ranil Wickremesinghe eyakakasiddwa ku lunaku olwokutaano lwa sabiiti yewedde nti kati ye mukulembeze omutongole ow'ekiseera ow'eggwanga ampuliriza eria Sri Lanka olwamulonze wadde ng'omukulembeze we bwannaku bunaku kuva lwakutaano sabiiti yewedde mpaka ku lwokusatu lwa sabiiti eno gye tulimu lwebagenda okukakasa omukulembeze agenda okuddako ebintu bye yayogera ne speech gye yakola ng'eraga nti ye alabika alinga agamba nti entebe gy'atuddemu akyagirimu nnyo wakugibeeramu ebbanga ddene are we together nasubiza mukakane mwere jebintu kigenda kuka bide bigenda masa mafuta tugenda kugafuna buli kimu kigenda kutereera ensimbi mugenda kufuna mugenda kweyagala mu ggwanga lyammwe nenga bamuwadde kuuma ntebe kuva lwakutanula sabiiti yewedde paka lwakusatu paramenti wene kakasiza omukulembeze agenda okuddako ampuliriza etuukidde olwaleero ng'omusajja ono jukira ku lwomukaaga waliwo enteekateeka ezaatuula mangu ez'okulaba butya bwe bagenda okulaba nga eby'omukulembeze w'eggwanga omupya alondebwa bigenda kukwatibwa bitya kakati we bwazibidde olunaku lw'eggulo era bugenze okukya olwaleero nga prime minister ono Ranil Wickremesinghe yamaze dda ampuliriza okuyisa ekiragiro ekizaawo state of emergency agamba nti eyo yokka embeera ey'okulaga nti tuli mu kaseera ampuliriza kabwerende yembeera yokka egy'okusobola okwaŋŋanga n'okugwa mu malaka abeekalakaasi ampuliriza abeefudde bannantawunyikamu munda mu ggwanga eryo erya Sri Lanka okuva mu apuli w'omwaka guno Gotabaya ng'akyali mukulembeze state of emergency nyingi zize zirangirirwa ku basajja bana ba Sri Lanka naye nga bakulaga nti bwe tebibalya ku mulundi guno kino kinaakola matuku agafa munsi ampuliriza yagambye it's expedient so to do in the interests of public security the protection of public order and the maintenance of supplies and services essential to the life of the community omukulu yadayisa ampuliriza state of emergency bwati we yagambye jukira sigwe gusose
Sabiti yewede ya langiria state of emergency omusa John Wickere Mesinji. Gotabaya nga amazo kufurume gwanga. Choka. Yalite langiri duwa mbutongole era nyizo kugamba. Ntite yakora. Enoje ya langiri dejo. Eneekora mpuliriza. Jukira yara izu wanga 15 July wa kutano Sabiti yewede. Akorenga acting president. Narangiri la kusande jo state of emergency mpya. Amateka kagendo kujifoga. Abebi okena gabateke dogo bedera. Tegana lambiku wabulunji neuro ayuru nazibira. Ngabama ze ogate ikawonti mchisera chino. Micha state of emergency. Gwomutuza alieyo. Toteke doa kola chino. Toteke doa kola chino. Singo kola chino. Amaja genda kola wegati. Mwamaje. Mukirizu okuba kunyama. Mukirizu okuwa tabuli omu. Mukirizu okula chino. Tuja kubite gera. Ebi na wabiji sampuliriza munteka teka eyo. Uliriza. Eche unyi sona korele obukerede. Banansi. Ebiro wozo byonna. Amaso, amatu, babita deko parliament. Bali nzeru akusatu. Egenda kubalu ondera ani, agenda okudda Montebe. Eba demu Gotabaya Rajapaksa. Agenda okufuka mkulembezo wegwanga. Teke do marake chisanja cha Gotabaya. Echiteke do kugwa kumu mwaka. Gwankumi bili abili muena. Jukile chisanja cha wa president mwagwangira Sri Lanka. Chimara emiaka etano. Kakati, agenda okulondebwa ya agenda okumarako echikoma. Mobili abili muena. Wenjo gede nakati, mchibuga na dale chikuru wa wadewa singo kubeiro kwe gugunga na bulichimu, ekorombo. Chibuga chikuru eche Sri Lanka ya mpuliriza. Kusaidi ebi obu sobuzi. Abantu, batambula mirembe jabwe. Abatambuza ebi gede kungudo kwe bali. Emoto kajeziri bafuga, mpora mpora. Eda mpuliriza tukida machagona kuruwa lero. Ngagavayo garaga. Ntiwali wone futa, eri asobo do kutuka lijirenga litambuza abantu mpora mpora. Emeri zile sama futa. Banansega agabarumia omutuwe mchisera chino. Shipment esoke dede la kumpi mbanga. Ampudizari ya miezi nga. Esatu. Etuse. Ere chidako mboli yao embera. Enegeza kukutelela mpora mpora. Echebo uzibwa. Wikire Mesinji binuwe nabi kora. Ageza kukumia mitima java nansi. Mugwangira Sri Lanka singaba moronda. Asigarenga. Tewali ya mkubwa kumukono ngabaga ambakari katugezeko tulabe. Ono gwe tuogera ko chipochari mwecha prime minister kati acting president. Ya kabera saba minister gwanga lino emirundi mukaga chokata maranga ko chisanja chonna nga office ya jitudde mwa jiteredde mu ntende kuluno bigwa bitya bakole nongo siza musemateka ne chichuka ne bafuna president prime minister nabanga ya mudirira kakati ono musajja Ranil Wickere Mesinji emirundi mukaga ngabera prime minister tamaranga ko chisanja chonna buli chatulamu waba emigozo banawe jijja ne bigwanga tafundikide kakati ayagala bwa president banansi kugambye mutalo lubali munga basindika Gotabaya. Musajja ono Ranil naye bali baagala afulume era nakati eddoboozi lye terinnakyuka. Naye nkugambye ekibuga ekikulu yadde basinga okwekalakaasiza kikakkamu. Bakakkamu lwaki? Ekisinga obukulu balinze kulaba banange. Palamenti singa mulonda. Mugenda tuwa musajja ono Ranil ffe gwe twabalagedda nti temwagala era mpuliriza embeera ebaddewo. Biseera bya Gotabaya singa Ranil Wickere Mesinji palamenti ne mukakasa nti ye president kati omujjuvu eyinza okuddamu Sri Lanka kitegeeza biyinza obutaggwa kati bino bye twogerako. Banansi gwe basinga okutunuulira era gwe baagala ye musajja azze abakulemberamu enfunda nnyingi agaanye offers eza Gotabaya ze yali amuwa yantukole gavumenti y'ekintabuli jangu otwegatteko njogera ku musajja amanyiddwa nga Sajith Premadasa leader owa main opposition party emanyiddwa nga Samaji Jana Barawegaya oba SJB party ate omulala mpuliriza ye musajja munnakibiina ekiri mu buyinza ekyaba Ranil musajja amanyiddwa nga Durasa Raperuma senior ruling alo patemeka musajja wa parliament ali kusaidia ya government yali mu buyinza naye asubira okubanga afuganya mu lwokaano runo binagwa bitya sigenze Ukraine na Russia olwali wali amawulire mangi naye ensonga ena mpuliriza yeetaaga tukigoberere nga tetusuddemu wadde akadakiika eye Sri Lanka egwetya.